Yasini Sebandeke ne bannabalala basatu batandika n'emitwalo abiri gye bakozesa okufuna ebintu omuli omusenyu, seminti n'obutimba nga bakola ebibumbe omuli ebifaananyi by'endagiriro ziyite signposts, ebyensolo n'ebintu ebirala bingi nga bw'annyonnyola. Sente zikola kino ekintu si ze sente ziyaawe nnyingi naye ng'omanyi nti etandikwa bizinesi yonna yonna wadde otandika capati onoogula frying pan okola omudaala kugamba sente ziba nnyingi awo mu ntandikwa naye Business eno agamba bajingira oluvannyuma lw'okuyiganyizibwa aba KCCA nga bakola omulimu gw'obutembeeyi mu kibuga, nga wano we bava ne beetandikirawo okubumba obubumba obutonotono. Kibuga kyayononeka KCCA unakugoba oli akugoba wano okola wano okola wali eri naye paka tugambo wange tweyiye nga tunofuukula watukuletingawo omulimu ngaffe ogwaffe. Agamba okufulumya ekibumbe kyonna ekitandikirwako kimalawo ensimbi ezitasukka 10,000 nga zino zibakozesa mu kugula ebikozesebwa okukikola. Buli kibumbe kye batunda atubulidde nti basobola okukigobolerako 5,000. Kino ekintu nga wekyalo ekiwolokoma ekyo bwe mba nkibalidde ennyo nga mba nkyadde mu capital mungi so kiteekamu 8,000. Ekyakatale agamba nti kalungi nnyo olw'ensonga nti kava mbantu ab'enjawulo naddala balina amasomero, wooteri, gardens n'ebifo ebirala eby'ebbeeyi. Kisooka mu guno omulimu okwalala n'abantu abalina ssente abagagga kye kirungi ekisooka ekigulimu. Kizibu okujja n'ayomera ku kintu kino nga talina ssente bulungi era balina okuba ng'azeekakasa. Ono atubulidde nti akatale kandibeereddewo ddala akawera, wabula basanga okusomozebwa kwa bakasitoma baabwe abasinga abeetaaga ebibumbe bino nga tebamanyi wa we balina kubijja. Ndikomoni nnyo mu Uganda, akatale si kekaamaanyi ennyo naye nga omanyi nti buli kintu kibaamu omukisa. Omutindo gw'ebibumbe byabwe atunyonnyodde nti gusinziira ku nsimbi abagagga ze babawa okubibakolera, nga zino zebakozesa mu kugula ebikozesebwa eby'obuwangaazi. Sebandeke awa omuntu yenna ayagala okwetandikirawo bizinensi amagezi okusooka okwekkiririzangamu nga tannatandika bizinensi yonna, ng'ekyo kijja kumusobozesa okuvvuunuka ebizibu byonna by'anaaba agisanzeemu. Otandika nga bizinensi olina wabagambya atya kwanze mukutandika bizinensi ono oliya ngamba n'ebino ebintu by'okola wajito kunyo mulimu omulala. Prem Hannington Katende yakusakidde gudire lino okulabukedde TV1.